pulezidenti museveni agamba nti singa gavumenti ya uganda ekwatagana ne gavumenti ye congo ye, ye asobola okugenda nakuba abayekera ba adf abasinzira wali mu gwanga erya congo ne basobola batusa batuusa obulumbaganyi gwanga lyaffe erya uganda nerya congo kutwaliza wa kuba wenjogerera kati security mu Congo ebintu tebitambula bulungi ddala kuba abantu bali mukufa mu gwanga erya congo emabe kwao mwalaba obulumbaganyi bwa bomu obwatandikira wali ekomamboga nebifo ebirala mu ggwanga erya uganda era bannayuganda bafiiramu abantu baafiirwa abantu baabwe era nesaawa zino ebibuzo bikyagenda mu maaso wabula gavumenti yegwanga erya uganda baavayo ne bakikakasa nti abayekera bano abatuusa obulumbaganyo oba abatega boomu zino enjingirire mu ggwanga lyaffe erya uganda bayekera ba adf era omuku abo abatega boomu mu baasi ya swift gavumenti yamukwata nebakakasa nti ono yomu ku bayekera ba adf era esaawa zino wenjogerera omu eyali sabadumiziwabayekera bano ba adf bwe bayita jamire mukulu gavumenti yamukwata era bamuina mutano yesonga lwaki puresident museveni yagamba nti singa gavumenti ye congo ekkiriza asobola okulumba abayekera ba adf ku besizabwe zonna mu congo ne basobola okuba nga babakuba

agamba nt kino balina okukikola bwangu ddala basobole okulaba nti embera etereera kuba ye president museven gaba tewali kinza ghaana okimanyi bulungi nti yomu ku bantu abefula nti bamanyi wano kusisamazinga wa africa ba super power kubanga esawa zino waliwo olutalo olugenda mumaaso mu ethiopia era puresident museveni ayagala kutwalayo amaje alina enteekateeka eyokutwalayo amaje aga updf wabula ayagala kuyitira mu african union abantu balozenti nti african union yemugambe nti atwaleyo amaje naye ate ekirowoozo kye pulezidenti wa kenya ye yakigaana yagamba nti no ekyo tetugenda kuba nga tukikiriza wabula nabannauganda basinga bavayo ne beewuunya esonga lwaki pulesident museveni akola decision ayagala kutwala amaje mu ethiopia nga ekiteeso tebakitute mu palament nebakitesako nebalaba oba kinakola wabulaye asalawo ngaye emabe gakwawo muukira bulungi era mutabani we yamugamba akiriza singa akiriza basobola okutwala amage muguini nebakuba canmamad eyali awambye obuyinza emabe gakwawo era abantu abasinga bavayo nebewunya ba naye bno befudde bani zinga wa africa bafthe african union kuba african union yeina responsibility ekulaba nti security etereera mu africa era egwanga lyona lyona eribalukamu conflict era african union yerina okuvayo etase s era nesaawa zino banauganda bewunya ebigambo bya musn okuvyama nt singa gavment ya congo ekiriza asobola okuva wano nagenda akuba abayekera ba adf ekyo ekintu african union eyandibadde etulawasi ku meeza ne balaba engeri gyebakuba abayekera ba adf wadde kyayogerako kituufu kubanga eggwanga lyafe erya uganda necongo esaawa zino tuli ku puressua yamaanyi kubanga bom zitegebwamu enkya neggulo mu ggwanga erya uganda nolunaku olweggulo era mwawulidde ekintu ekyabwatukidde mu basi eya gatiway era abantu abasinga bavuddeo ne batebereza nti naye yandiba bomu wadde gavumenti y'eggwanga erya uganda bavuddeyo ne bakikagasa ne bagamanti nti eyo teyabadde bomu wabula just yabadde mecanical problem yeyaviiriddeko eno basi okubalukamu omuliro ensongazo wezi zikyobwe wano ku the bas ug gweekyolina okukola subscribinga incase tonabaku kusubscribinga onyigenekukaddeka notification osobole okuba ngaofuna update zona zona the bas ug nawe alina opiniongenda mucent ection osobole okubnaokomentinga kusonga zona nga boba ozirabye gwealina bisines oyagala kulanganaffe kyoyina okolagenda mucomment ection otestinge bisines yo produc gyotunda tusoboleokuba nga tugikuba abantu mumaaso kukasente akasamsambg